naye kyenjagala omanye kiri nti Bobi Wine akolagana n'abasiyazi mu lwatu. Binkwatirako wa Besigye bwe yabuuza Besigye talina mukazi era kikakasa omuntu nti musiyazi bamujjako family member ow'oku Lusegere n'atandika obulikikira mu sikando z'ebisiyaga nga bw'olaba mutabani wa Besigye. Era bye bintu byeyime bibadde biyita ku mutabani wa Bobi Wine no mu masomero gy'abadde. It is not by mistake, it is by design. Omuntu alina omukazi ogamba otya mu musiyazi oba musiyazi oba si musiyazi ebyo tetumanyira tetwagala mmanya. Naye kyenjagala omanye kiri nti Bobi Wine akolagana n'abasiyazi mu lwatu. Bw'aba takolagana nabo agenda mpaabire mu kkooti nti namusazeeko ebigambo. Yakolagana n'abasiyazi nga ate takolagana nabo. Kati accountability y'ebisiyaga mba batuufu ab'okugisaba kubanga tulina betumanyi nti mukolagana nabo. Naye ate munagibuuza ffe abo mu gavumenti n'aba gavumenti n'aba Museveni. Teriyo wa gavumenti alina kyamanyi ku basiyazi. Bali wadde babba ssente zaabwe tebazirya. Tetwafuna mu kisaguziryako naye singa twazifuna twandiziriddeko. Sinandiziriddeko era wabaayo amanyi we ziri. Andagirire bulagirizi nti gundi oyo bulijjo bwe zituukira. Nze ngendeyo nzifune. Nze ate bagamba abazungu baweereza ssente ne sizirya. Baweereza baga milioni 4. Milioni 4 size bilioni nga 16. Kali bilioni 16 ezo manyi obulamu bw'abantu bezikyusiza. Naye Bobi Wine azifuna n'aziwakana. Tababuuliryangako wawaziteeka. Tababuuliryangako ani gwaziwa. Naye zaali badde mwenna zibayamba. Naye tezibayamba. Bamuwa wano obukadde 8 awe ku baana abafunira obuzibu mu struggle talina mwana gwe yawa n'omu zonna yazezibika. Bamuwa wano ez'ebyobufuzi mu palamenti tawaako muntu n'omu zonna azirya. Kali muli awo abasajja tumukolerera malusu mwasama bwasami Musaddamani Makebe mwasama bwasami nze kamabulire nze sibalinaako buzibu. Naye ekintu kyensinga okwagala njagala nnyo buli muntu abeere waabeera ng'alina kyafunawo ng'alina kyalyawo nga ffenna tugabana ffenna nga tulya. Naye bantu babiri mbu Katana serving army officer aina stars 3 ye stars 3 zokka Katana ina ne kano akawano kana ako kukitoji yimuwanika bw'ekibiina kyammwe kale nze ngoteka moyo kasasiro nako mumanya ku mulembe gwa Besigye buli minister yali asasula obukadde 2 nga Besigye opposition leader buli minister nga aweebwa milioni 2 buli minister yaweebwa nga 2 million buli mwezi okubeera ku shadow cabinet oba ku shadow government. Kati Bobi Wine ate ye sente bazongeza nnyo kubanga oli bali bafuna bilioni yemu n'obusoba. Kati Bobi Wine ali mu bilioni 3.5 buli mwaka parliament zemuwa nga zisayiningibwa mu 7 ezo nazazifuna. Bobi Wine afuna sente ezisalibwa ku bannabyabufuzi bonna okwetoloola eggwanga. Bobi Wine afuna sente ezisondebwa the diaspora team okubanga ziyambako mu mirimu gy'ekibiina okujjaho gavumenti. Ezo zonna sente gwe nga Makebe ofuniramu wa? Gwe nga Makebe ofunira wa? Toyina wofunira. Oli mu kuwoggana mu mukyusa ggwanga. Tosobola na kukyusa kika kya mmere ku hoteli kuliira. Tosobola na kukyusa kika kya mmere waka. Toyina ky'osobola kwekyusaako mbw'oyagala kukyusa ggwanga Makebe era ddala oli Makebe. Makebe kankubuuze. Ani abagamba nti Uganda tuli bubi era twetaaga abanonozi nga yemmwe very stupid and bogus. Makebe ani abagamba nti mu Uganda tuli bubi era twetaaga abanonozi nga yemmwe ba Makebe tosobola na kwenunula oli ku kyalo toyina mulimu osiba otuwogganira bw'oyagala kukyusa ggwanga nga tosobola kukyusa bulamu bwo oli mu ssiru ekyo bakiyita bussiru tosobola kwekyusa tosobola na kufuna visa ekkomyawo mbw'oyagala kukyusa ggwanga oli kuli owoggana ogenda kyusa ggwanga ki? Ogenda kyusa ggwanga ki? Museveni tumukoye mu nsi yaffe tumukoye twatuviire ngawe wakowaani n'abaviira ne ssengawe yatwala ekyapa kyewammwe n'abagobe ewammwe nga kitaawo afudde yakulema okujjako ekyapa ekyo ssengawe wammwe gw'omanyi ne gyasula omanyiyo yakulema. Naye Museveni gw'otamanyi na State House waweeri totuukanga na ku geeti yaayo mbw'oyagala mujja mu State House. Kati kambabuulire Bobi Wine ali mu constitution ya ggwanga oba mbaye temukimanyi
ensonga lwaki twamuvaako. Opposition eri mu mateeka, opposition eri mu constitution gye bayita gundi amateeka g'eggwanga. Opposition ya Bobi Wine eri mu constitution mu mateeka. Ekyokujjako gavumenti mateeka tebagikiwangako. Ekyokujjako gavumenti kibeera kyakubuzaabuza mwenga abantu. Mwenga abantu. First of all, Alien Skin ekimutawanya Busiru. Ekyo nja kibabuulira. Twalina Nobert ku live yali akabaata ne ngamba Nobert Alien okutegeka show eyamangu mangu ofuniramu wa Alien okutegeka show eyamangu mangu ofuniramu wa lwaki ekintu mukiwa time ne mutegeka show newebeera ya myezi egi naye nga mukimanyi tugenda kufuna mu sente nebi nebyokulagaalagangako kabampaane musimanya top simanya biki oyo Alien yakajafune ku busente era obusente obwo abukutte bubi omanyi teri kintu kibi nga kutandika kufuna ku busente n'otandika okukola ebintu ng'olaba sente zijja nga lunakulookinga myaka na kintu kibi oba okyajjudde kabampaane nga mungi toyina mwana toyina yadde enkoko gy'ogulira cacu toyina buvunaanyizibwa sente ozirabako awo nga omanyi oli wa kitalo byebizibu abantu bye basanga byebizibu abantu bye basanga kati Alien Skin obuzibu bwagenda osanga bwebwo tiyafuna sente nezimugwira kati alowooza yasoose okufuna ku busente amalala alina mangi amalala alina mangi ate amaalo ga Alien n'amalala ga Alien gakulembeddwa obusiru bwa Alien okutegeka gundi show mugiteekamu sente empitirivu lwaki otegeka show ku kifo ng'erugogo olinako ba service provider olinako stage olinako aba sound olinako aba security olina ebintu bingi byonna byakusasulirwa show yagala ogiteekeyo mu ddakiika buddakiika oje weesudie okutukuyita kwesudie Alien kakkana Alien kakkana bajeni ero zamba baaliwo nze gambuulira Alien Skin toyina luyimba lwewakubye Alien olusobola okuvuganya n'ennyimba za Khalifa Aganaga 2013 2012 teruliyo naye Khalifa aliwa Alien Skin tonnalya ku show bajeni ero zamba gye baalya tonnalya ku show bawizo manizo gye baalya mbayina abaana gwe musiru gwe omuntu alina abaana tetumubala nga alina abaana abatanatuuka mu secondary buli muntu alina ku baana abato tetumubala kyetuyita omuntu okuba n'abaana nti alina abaana bameka alina abimakerere bana waliwo aba senior 6 babiri ndowooza asembayo ali mu P7 ye muntu gwe twogerako nti alina abaana naye ekyo kyonna emyaka Alien Skin alina otuula wansi n'alowooza ebintu byakabampaana abiveemu breakthrough twagiraba Alien wakuba breakthrough twagiraba era abantu bangi twakuwagira kakati bw'oba maze breakthrough tuula wansi otandika okuteeka music ku lupapula ekintu kiwa obudde bweba command nga yekwewagisa Alien Skin toyina command ku Suna Ben ye muntu asinga command mu Uganda wano ku bawagizi be abawagizi ba Suna Ben bafaanagana abawagizi ba Suna Ben benkana abawagizi ba Suna Ben bayina obwongo bufaanagana mumenye emiti ne bamenye emiti muwalampe emiti ne bawalampe emiti mwebake ku ttaka ne babaka ku ttaka mubuuke ne babuuka kali Suna Ben ayasinga command mu Uganda nebyo gena kali Alien yategese ekivulu jindi wano erugogo nakirangira wiki 2 ekitufu yabadde agoba ki kubanga ekivuutukirize tugane kyamusaze ne Nobert kyamusaze tetuganye Pepsi yabawa ku busente n'abalala babawa ku busente era emu n'agenda ewa Salajja bawa ku sente naye gwe nga Alien kiba kikulya buli lwokola ekintu nekitatambula nga bwe kirina kutambula
kiba kikulya nti ali entacha ina buwagizi oba ba Nobert nga kyebagoba ye Nobert agenda ewa Saleba muwe ssente naye gwenga omuntu buli lwotambula nga toyina buli lwokola ekivulu ne kikusala kikontributinga kugwako kubafa abagudde tulabye bangi sigwosoose nakugamba tula wansi ofune obudde otandika okuinvestinga mu musiki kyusa kuba producer kyusa kuba wandiisi waliwo omwana yayimba muzimanya olejera butakota kuba buli wobeera simanya mbeera nkulondoola simanya ebintu tuwe bityo waliwo omwana yabiyimba ne bifulumira mu ddoboozi lya Alien ne buli muntu yayagala oluyimba nga Alien yakyusizaamu koko style kwata ekintu ekyo kikoppe tibwokyusaamu koko ku style beba Bobi Wine nawulira simanya oluyimba lwali lwakabaya simanya oluyimba Nubiani yaluwandiika simanya oluyimba lwali lwagundi simanya oluyimba balugula ku gundi simanya oluyimba baddamu lwagundi simanya yengeri gye bazze babeerawo emyaka aga 25 n'omusobyo nego bona alowooza nti wa the custodian at this moment tukyasobola okukusanga myaka 2 mu maaso ng'olinga Rocky Giant kwani Rocky Giant yakubako Rocky Giant naye yali wakatawi yaliko nga tagambwako Rocky Giant yaliko nga muzibu nnyo tulaba jennyero okubera ba Supermodona odda mukuteeka bannombo bakube mbakwogeddeko nenzija nga nkubuulirira ne gamba alindekera okukuba abantu ogenda kwereetera ebizibu n'ogaana kale ndowooza wootudde nga kubuguma ogawulira ebizibu ye okuba abantu bebikuleetedde okyasobola okukuba yadde ki naye lwaki ova kukuba abantu ng'okimanyi nti olyajja ne mu maaso go n'agamagezo nkooneko nga lokyasobola emikono bagisibye lwaki tokivaamu nga tekinnakuleetera bizibu oyina agamba nti oyo yeebuulirira oba okyalina credit okusinga lwokivaamu nga bakufunyiza bufunya kati baamala kukufunyafunya n'olyoka okivaamu olwo kiba kikutadde ku ttaka King Saa afuuse ow'amaanyi King Saa ategekedde ekivulu oba emyezi 4 emyezi 4 naye ng'ennyimba ennungi ze nkulayirira aga Katonda siwagira Bobi Wine siwagira King Saa naye ne gavumenti yeebaka ku luyimba lw'akamwanyi musimanya bazeyi baffe ne babasuza simanya gwali maka gwa 86 Uganda bwe yatandika okukaaba mu 86 olulima lwayitawa. Why did you censor that song? Mwa UCC wabona ali ku UCC bamuyitani uno munene why did you censor that song? Olwa King Saa mbabulira mazima mwasumagira oluyimbo ne lubayitako but that song has done damage to you. Ekyo kibabulira oluyimba lwa Saa osirikirya n'owuliriza oluyimbo osirikirya n'owuliriza oluyimbo ne oba tolwagala lukulukusa amaziga. You reflect ku byonna byayimbako mwasirika n'alubayisaamu najja aleeta akamwanyi bano akamwanyi kaliwo nga tomanyako kalima ne kavanira kaliwo muzeyi wange yasimba vanira n'atema emmwanyi zonna n'asimba vanira nga kilo ya 600 vanira agenda okukula nga kilo baya 2-5 yatematemayo bitemeteme byonna n'akyangana n'okyankana yanyiiga. Okitegere you have to censor songs of Saa n'ennyimba z'abayitako ne mweyokya. Ani yakupangisiza muka extra konna tibakuwadde milioni 10 ne bagamba extra eri Luweero bakuwadde milioni 10 ne bagamba extra concert eri Kyazanga tolina. Lwaki? You disrespect yourself and you disrespect your business. Oli mukola byakulagako kabampane twakulaba ddava mu kabampane musajja kakkana obo busajja bonna bona abatokyayingiza ssente ogenda kudda kukuba osabirize ng'olina kunnyonnyola nnyo okutegeera. Twalina abasajja bano bakuba bamungi bakuba ne balo mungi bw'atannyonnyolako nnyo tebamutegeera.
tebamutegeera. Malala manji bro, Malala gakakkanye, kakkanya Malala bulaza, kakkanya Malala. Invest in your business, love your business alien. Fubona bera otujja kulabako. Nze nyina omuyimbi gwe mmanyi wano. Nyina omuyimbi gwe mmanyi wano. Nga nali mukoleddeko n'omulimu nga ye tamanyi kubanga engineer we yantwala. Naye nga walabye omuyimbi oli projects z'ayina. Sijja mwogera kubazi kwekedde ebbanga. Nga walabye omuyimbi oli projects z'ayina. Aga Katonda mu myaka 5 Katonda n'ayamba akasajja ako ne kongero yimba ye emyaka emirala 5 kuwalede kwe kali kayimba. Naye kana n'akongera ye emyaka emirala 5 mpaka 2-3 nebe kaliva mu kuyimba family abaana n'abazzukulu tebaliddamu kuba bubi. Ye muyimbi gwe saaso solaba ali strategic. Oli omwana alina obwongo. Mayinja abona amayinja tonyumya. Oli omwana alina wano. Akola ebintu nga bikola na munzikiza nga yekwese. Nakola zi project naye nga azirambula kiro. Ajja kiro saa 6 n'alambula. Saa 8 n'avaawo. Aina projects ezikulukiriza mu buwumbi bw'ensimbi. Ate nga azizimbidde bank. Ng'olabira ddala nti emisingi omwana ono gy'akoze mikambwe. Kuba yatuula nakkakkana n'amanya eruweero gye nava. Ku kyuma kya kasooli, ku kyuma ky'emmwanyi. Mu kutema amanda gye nasookera. Nakkakkana. Ne bw'akuyitako awo takukkiriza mmanya nti ayiseewo. Omulabira miziki gye. Kuba yakuba. Ekyamazima akuba. Akuba. Bw'aba asumuludde ennyimba ze, buli luyimba olowooza lupya. Oyo mwana asabula. Ye mwana agenda okulya ku nnyimba ze nga ba Eri Wamala. Ng'avudde mu kuyimba naye ng'ennyimba ze zikyaliikako. Oyo mwana akuba. Naye ayina projects ng'ozituuseemu. Ng'otuuse mu projects z'omwana oli. Naye ategeka sho n'agitegekera ebbanga. Ate mwana gwe ojja otuweeyo ku lugogo. Va ku Afrikana ojja otuweeyo ku lugogo. Aga Katonda abantu bajja gikuba. Yakuba Luweero n'atta n'abantu. Yali 2016. Yakuba Bukenya Foundation. Abantu ne bafa ekiziiro. Tuula wansi. Weerowooze gy'ovudde. Atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga. Ali ni bino tubigamba kubanga ffe twagala mmanya. Tetugenda kuwaana buwanyi nga bugwawo. Twateekamu amaanyi gaffe mu kuwagira. Isima yajjonkera aliyeni oyo. Nze nakwata essimu ne nkubira Isima. Ne mugamba omulenzi oyo sooka omuleke. Muweeyo time bambi, muwe time muleke. Isima n'agamba ate oba gw'oyogedde my brother. Teyadda ku aliyeni ski. Kana najja nakuwa breakthrough. Naye amalala gakususse. Notegeka ekivulu mu wiiki 2 oyina luyimba luvuminga nnyo. Oyina event ng'ojjagayo kuba abasawo gye wali oyagala obutagwako. Kati ogenze mu mabanja.